ne team mwe nabalowooza nti mugenda kuba President wa Uganda Robert Kyagulanyi Center Mwechi omulimba. President Kyagulanyi yafiirira era n'ayiwawo omubiri abamu kyeyita okuwawo omubiri naye nga temwaguyiwaawo. Ne muyingira Parliament kumaanyi ge sacrifices ze yakola. Ne bannayuganda abantu bano ebigambo bye boogera. Abantu bano okubeera nga bamalamu abantu amaanyi ne basirika. Ke kaseera bannayuganda abantu bano tubatunuulire kyamuli. Njagala bagamba mwe mwenawe wadde ssente okunafuya Kyagulanyi mulimu byammwe. Omusajja ayina amasannyalaze. Eno transformer egenda okulembera Uganda. Buli bonna owakasolido wenna waki omasannyalaze ogajjako yo transformer. Kazibwe Bashir wafiirwa emikisa musajja gwa Allah tetuli kusonyiwa aji. Aji tetuli kusonyiwa. Ne mukabuli usaba Allah yo ekitiibwa akubonereze. Nobeera nga tubeera mu constituency oli mu kwebuzaabuza ensonga weziri abantu abawamba bannayuganda bali bubi gw'oli ka leediyo ko ka TV oli eri weezinze. Twakagabo jjukira embeera gye wavaamu ya Rabbi. Ebyo mwalikoze Kyagulanyi Robert Ssentamu ne National Platform. Ne tubagamba mugenda kukola mutya nga tuli mu buyinza. Kuba tugenda mu buyinza essaawa yonna. Mujja kaaba mwagala okujja nga tekikyasoboka. Musazeewo mugende ne Museveni. Musazeewo mugende ne Museveni kale. Zemba sasidi. Julius Katongole mmira ansana.